Awe wawo weza nyo weza dala mbana mkutu nzei umulangira umuchwezi kobusi nji kobusi nji umuzirangabi ukoja buwante ugami nti wafuna ubaka nga olaba oline boyfriend wo oba muganzi wo boyfriend mululimi olwafu olw'obujajja tikiriiyo naye oyo yabeera omusajja oba girlfriend omuwala gw'okyayagalako oba omusajja gw'okyayagalako nga temunnaba kwewasiza ddala nga mukyali mu kotsi kakati naye eno mu lulimi olunansangwa omuntu oyo aba muganzi wo muganzi wo ye mukyala gw'otanaba kuleeta mu maka oba omwami akyakwagalako obwagazi nga mwesanze mu kakiyosiki kammwe olwo lwe luganda olutuufu omuntu oyo abeera muganzi wo nga mweyagalirako eyo so omuntu bw'amala okutongozebwa n'ajja ewaka aba takyali muganzi wo aba mukyala wa maka aba bbaawo kakati ono obubaka bwe ng'alaba ali ne muganzi we ye boyfriend kati omuganzi we ng'alina omuwala gw'akukusa naye ng'amukukusiza musajja mulala ye ng'ono w'atudde k'obusingi abalaba alaba alina omuwala gw'akukusa naye nga oba omwoyo ne bumutegeeza nti omuntu ono gw'akukusa alina omuntu gw'amukukusiza mulala si wuwe anti era ne bw'ali bakukusa owuwe tolikitegeera kakati ono k'obusingi aba ali awo ogenda okulaba nga waggulu eri wawamatuseeyo gogolo gogolo ng'ejja yeevuga gogolo ng'ejja yeevuga bwetyo neekutuukako n'odduka n'ogamba bannange gogolo ezze yeevuga okuva eri nga ngiraba olwo onnyonnyola muganzi wo olulenzi lwe olunnyonnyola nti owaayo wategedde oguliwo nti aa gogola eyo nga bw'ogiraba ekintu ekyo kivudde eri nga kyevuga paka nekituuka wano wendi bwewabirabye bwotyo mu nnyumba n'oddukamu n'ogendako waneiba bakuyambe oba okola bwotyo okuvuluma nga ku pasita ono kwokuba amaaso nezireeta pasita pasita bwe yazze yatudde ku mulyango gwa nju nonga pasita embeera etuuse weri bweti ne bweti ekintu ekyo kigogolo kizze kyevuga okuva eri nga kirimu ebiti nekituuka wano naye simanyi kantetenkanye n'ojjayo essimu okubireko ku maama mu kyalo eri eruhengeri gye mwava because wako obusinge k'obusingi from kabare ntungamo isaka busenyi that is k'obusingi western kakati wagenza okukwata essimu okubira maama ne layini nayo neemenyekamu nuga kati nkoze nti ani agenda okunnyamba okujja kwa pasita mu nju walowolezezza nti nfunye obuyambi so okujja kwa pasita pasita teyali talina kyeyakunyeze nga pasita nsabiraako pasita nyamba olaba ndi lubuto lwa gogolo gogolo yenezze kati nkoze ntya pasita nalyoka atuula ku mulyango ettama n'alyegeka omukono n'asirikira n'akutunuulira n'abanga alaba firimu mukukudaalira okungi mukinaguka n'akubuuza owayi maama ye wamukubiddeko nga maama mbadde nnyina mukubirako naye layini neemenyekamu kitegeeza sifunye buyambi kubanga ne bbaawo oli boyfriend wo naye talina nnyo kyamanyi kyeyakuyambyeko wabula gwe obuyana na kintu kyo naggogolo wo oba okyatunuulidde pasita ne wajja obwana nga bungi ne pasita omugamba pasita nsabiraako ekintu kino kiyingidde mu nju yange sitegedde butya bwe kizze pasita yabadde omukono gwe ng'agutadde ku ttama ng'akutunuulidde butunuulizi tiyakunyeze obwana obuto obwazze ne buyingira mu nju
nabwo nga buyine ddalu buyine fujjo bwaze ku saidi ya pasta ne butuula nabwo ne bukutunuulira butunuulizi era watuuse okuva mu bubaka nga teri akuyambye wadde pasita wali ng'asobola obwana bwazze bukuyambe nono boyfriend wo oba yandibadde ng'omwagalwa wo bonna tebakuyambye kakati kobusingi you are from western kobusingi oli omunyankole bwe tuba tubasomesa wano tubagamba bwe tuti tuzaalibwa mu kika nga tuli baana bangi ekintu ekyo kitawaanya ensi ekitawaanya abantu b'ebika ne beewalana paka kufa so nga twandibadde tetwewalana tujja ne tuzaalibwa nga tuli baana bangi oba tugambe taata yazaala abaana nga 10 oba 8 omuntu aliko ensonga nga gwe gwaliko ensonga mukikkirize ewammwe tebali kwagala oba oyagala oba toyagala osaba obuyambi n'omuntu gw'olaba nga wuwe yandibadde akuyamba najja yefula nga atakulabye kakati ne bbaawo gwewalabye nga bba wa munyonyodde nti gogoleze naye tiyakuyambye nonyonyola pasita gogoleze naye tiyakuyambye singa mu bulamu bw'ensi abantu tutuula ne tumanya ekyo nti buli muntu ku nsi kuno alina ensonga lwaki yajjako buli muntu ku nsi kuno alina ensonga alina empitibwa gye yayitibwamu okitegedde wayitibwa nga gwe olina olugendo lw'olina okutambuza wayitibwa nga olina emirimu gy'oteekeddwa okutuukiriza gwe okusobola okubeera omuntu ate nga tugenda kwekwasa abantu baganda bo abantu bangi baganda baabwe bali bulungi naye ng'ate ye ali bubi naye nga kimubeeza obubi si baganda be naye abantu ne bajja amaaso ne balemererwa okutegeera ekyo gwe ky'oteekeddwa okubeera mu nsi fast ne weetika ensi ne weetika ab'ekika kirabika muganda wange gundi ye bwe yafuna akasente nze yampongayo tunula mu ngatto zo otuukirize by'oteekeddwa okutuukiriza gwe weetunulemu nga gwe wazaalibwa nga ye gwe so temwazaalibwa waweva maaki mwava mu ndeemu naye oli muganda wo mulala nawe oli mulala oliko obutumwa obubwi obw'enjawulo naye aliko obutumwa obubwi obw'enjawulo mu kukka ku nsi wakka ng'olina by'oteekeddwa okutuukiriza kakati gwe kiki ekikubonyaabonyako obusingi iwe munyankole redi oba munyalwanda naye kiki ekikutta ko busingi kabaka yakubanja yeekwese mu kizza okitegedde bakukusa omukyala naye ng'omukyala gwe bakukusa wa musajja mulala kyeki era oyatudde bulungi nti ono boyfriend wo kituufu ko obusingi tonna bakufuna musajja akuwasanga wuwo oyo boyfriend naye kati obudde buno oli saudi naye woliviirayo era ajja kulyamu naye era nga naye ne bwanalya musi ye bbaawo musajja bajja kukwesa batuuke omweso nga bagwalikamu bwalisi nga tegukyalinamu mpiki wesobola kuyimirira anti nga buli ajja yesaamu n'agenda okitegedde olw'ensonga paka nga gwomaze okutegeera omusalaba gwo paka nga gwomaze okutegeera olubimbiro lw'olina okulima ku nsi najja ku nsi najja kukolako ki kituufu bansindika ku nsi nga nze ndiwo kunywa bunywi bansindika ku nsi nga ddala mukama katonda eyantonda okuva mu nda ya nnyange mu ntumbwe za ssebo amaanyi ag'abajjajjange abacweza agantonda nze najja ku nsi kukuba bidongo buli ewasuza ekidongo ddala ekyo nakyo bwe tudda mu bitabo bye tusomamu oba bitukuvu kyawandiikibwamu olinako emirimu emitongole ejja kusindikibwa ku nsi okukola okuweereza ng'obuweereza obubwo aweva maki tuli bangi ku nsi naye buli muntu alina obuweereza obubwe
musobola kubanga mukola omulimo gwe gumu nenga gwe enyote eriye kwatula nti you are kubusinge believe it or not oyina okukola ekyawukana kutandika oyina okukola ekyawukana ku ninsima wini gwe kubusinge nenga oli bamutonda ye ninsima fine ogwo ninsima iwe oliko obusinge numwakuba nimutunda amasuta bona oliya najya ati ngaha ati amasuta ga ninsima nimarungi amasuta ga kubusinge gakabe gari marungi nigabura mwaka kakati ekyo kyowulya kye ekyenjawulo ekyenjawulo buli muntu yatondebwa ng'alina ekyenjawulo ensonga lwaki tugenda mu kyaki fenna naye fenna bwe tugenze si fenna nti tufuna anti bangi tugendayo naye ng'oba oli awo si kwe kuyitibwa kwaffe anti bangi tugenda mu mizikiti masigidi ne tusaala ne tweyongera okweyongera eri Allah naye nga si fenna nti okuyitibwa kwaffe ku nsi tulina kuyitira wa Katonda tulina kuyitira mu makyaki oyina gwe kyoteekeddwa okutuukiriza si fenna nti tusomye nti ddala emirimu tuliganyumamu egyo gye twasoma ensonga lwaki mulaba abantu abasomye naye nga bye basomye si bye bakola olw'okuba nti ensi gye tulimu yafuuka y'ababuyabuya n'okutunula okumpi abantu ne balowooleza nti kirabika obuyinza obuliwo tebuliwo abantu mirimu nedda si buli asomye nti alina kufuna ebyo by'asomye anti tusobola okuba nga tusomye naye nga tusomye mu nsi ya muwawa naye nga tulekeredde ensi ey'emyoyo nga gwe okufunamuko mu nsi okumanyikako mu nsi okufuuka omuntu oliba oyitira mu nsi ya bwa mwoyo ensi y'omubiri yeno ensi gye tusoma tugenda ku ssomero ne tusoma bikoozi naye nga bikoozi terina nnyonnyonnyo kyejja kkununula okyayinza okusoma era bangi basomye ne bafa n'ebitabo byabwe kyokka abatasomye ne bakozesa abaasoma ng'abatasomye ekimuyamba okumukozesa amaanyi agamusitudde agamuyambye ku gatudde mu bwa mwoyo gatudde mu bwa butalabika bwe bufugo bw'obulabika era singa abantu twongera okutegeera ekyo twandibadde n'ensi etugondera twandibadde tetwerumaaruma mu bulamu bw'ensi ono gogolo yamubonyaabonya naye tubagamba nti ne bubaama nga bacweza abaliwo ensangi zino ekinaatukola obulungi ekinaatuyambako okusobola okuvuunuka n'okweŋŋanga ng'ebizibu ebinaaba bitweŋŋanze okusobola okubyeŋŋanga ne tubivuunuka kiki tayite okutegeera nga lulimi lwa jjajja lwayiseemu akakodyo ke bamuteze baleese gogolo naye kiki kati omuntu ono asobola okutambula ku basawo nga kawumbi naye nga ansa oyina kubanga olengera ebuziba olengera eri ebuziba mu bw'omwoyo obw'obutalabika n'otegeera kakodyo ki akali mu gogolo gogolo kyeki lwaki omuntu yandibadde alaba gogolo abaffe bwetugamba nti tutudde wano mu Buganda watali mu bucwezi bwetugambe nti tutereeza nsonga za Buganda tukola mpewo za wano mu Buganda tukola lubaale waffe wa wano mu Buganda kubanga Buganda ye maama ye taata be batuleze be batuzadde oyina okubanga omanye amakulu amakusige amakusike ag'omusambo ogwo ogwogedde ekigambo gogolo gogolo ategeeza ki mu bulamu obwa bulijjo abaana bazannya gogolo neddayo mu bwebuziba omanye gogolo kyeki gogolo abeera mu muteteme abaana gwe batuulako ne beevuga gusimbyeko emiti omuteteme gwani ani yeekwese mabega w'omuteteme kitundutundu kya mulongo kizza naye ani yeekweseeyo anti gogolo muddeyo mu lubereberye edda bajjajjaffe nga bakola ensonga nti basiba kabaka baabasibiranga kabaka nga basibye mu muteteme mwagale oba mugaane amaanyi agatuddewo ensangi zino ga muntu eyagategeera
manya gatudde wensangi zino siga mweso mweso gwina ko we gukoma simu bubi naye obwomuzzukulu nga tiyategeera nsonga ezo mu bwomwoyo genda mu ndeebuziba tasobola kutegeera kati buno obubaka bwono busabikiddwa nnyo kyetuvuga nti jjajja asobola okuwa obubaka nga busabikiddwa nnyo kakati oloose gogoro ogenda ku musawo omuganda nti buli wentuula ndaba gogoro kale agenda kukugamba ki gogoro yuyaze yevuga ayingidde mu nju onoonya pasita akusabireko gogoro yave mu nju pasita n'akutunulako obutunuzi bwati oyandayandako okubire maama essimu maama akulaga si ne layini n'emenyekamu kyeki bw'oliba okola ensonga zokka obusingi olina kwerwanako wekka nkoba za mbogo zejja zokka mu bulinya lwoya lwa munyindo olwejja wekka mpaawo alikununula teri muntu yazaalibwa ku nsi kuno nga yazaalibwa kununula bantu ng'ekintu ekyo bulina ku lunaku nkigamba abantu ne bw'aba muganda wo omuntu yekka yekka aliwo okununula aliwo okuvunaanyizibwako weewawo nga naye atuukaawo n'alemererwa bantu babiri ekitaawo n'ennyoko anti azaala ekibi akiwongerera naye awongerera n'atuuka n'alemwa awongerera n'atuuka n'agaa naye ggwe nawe bwoba tosobola naye nkutadde nkulekedde ensi ekukola ekyeyagala lwaki teri bitukuba nga maanyi ga buziba teri bitukuba nga butalabika naye nga ffe twefuula nti tusobola okutambulira mu bulamu obw'obulabika netusobola okuvunuka obulamu obw'obutalabika tekisoboka tosobola kutambula n'owakanya era n'omenyawo eddoboozi eryo erikwogereramu ery'omunda tekisoboka kabaka yakubanja nnyabo yeekwese mu bw'omulongo kiza kati kiza yali ku topu kiza yakubanja aze naani muddeyo nga tukola audio abagenda ku YouTube waliyo audio nga tubasomesa ku kiza yaani ne jjajjaffe bamweyana pasita ze pasita yatudde mu kitundutundu kya jjajjaffe bamweyana okitegedde abaana ne bajja kitundutundu kya bulungu ye kiza enanyini gogoro najja n'akweraga gogoro eringa etambula butambuzi eti eringa nga muntu ejja yeevuga gwe tewawulirako emyaka giri egyaffe nga okulya kukyaliwo wasanganga omuntu ekiro naggawo waaye nti abantu bange bendese mabega baŋŋambire banguwe nti ye bwewaddangamu nti ye ng'omusezi akulidde anti ekitambo kyabanga kikutte kakati gogoro nnyini kugireeta yazze n'akulimbalimba nti kati mwana muto n'agireeta awo kumbe omusezi kakuntwa kobusingi kola sente ng'oli saudi ng'omanya nti kati right now siinaawo omusajja ono omulenzi gwennyina agenda kundyamu buli paka nga nkoze ensonga z'abakulu n'enzigusa okitegedde kiza akubanja kiza akubanja naye yeekwese asirise aleese gogoro n'ajja ne pasita pasita teryakutakuyambye kyokka bapasita baliwo okuyamba abantu kyokka ne maama gwewandiyalajanidde maama naye taliiwo anti layini eyandi mukuyambye omutuukako layini yamenyese kati awo otegeera ddi nti ensonga zino olizikola wekka obo bonna bubonera obukulaga nti ensonga zino nezibonaaboneramu bwogu gwe tonyiigiranga bakika tonyiigiranga baŋŋanda tuulotereere omanye nti ddala jjajja ekimala kimala jjajja yalangirira dda nti ensonga zino ndizibonaabonamu bwentya bwomu teryakubanja gogoro eyo gy'olaba ebipiira bino eby'emmotoka okuloota emipiira gino egy'abaana abasamba ekyo kyona kyona kitundu kyabaana balongo kya mulongo kiza okuloota ebipanka bino ebidangadi emipiira gino egy'emmotoka olaba ovuga emipiira gya mmotoka olaba ovuga gino emipiira gye bajja ku piki egy'amagaali ekyo kitundutundu kya mwana mulongo kiza.
era enanyini zigogoro gogoro mwazivuganga n'empale ne zikutuka sigwatayambalanga mpale k'obusingi kati simanyi wekange bulaya wafuna damage kakati kyekitundutundu ekyo kikubanja naye tukoze tutya okumanya ng'ensonga zino munda olwaleero jajjaleeta ekintu ng'akisabisa nnyo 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 kati omuntu bw'oba olengerera kumpi oba tosobola kulengera oba tosobola kumanya makulu makusike nga tudde mu kintu ekyo kw'obusingi kiza yakubanja weyoleyole kabaka akubanja naye yakidde mu bwamulongo kiza kubanga gogola eyo ekitetema ekyo kyekikola obwa ssemufu era abantu babasibirangamu obwa ssemufu ne babeera nabwo obumunda era ebuntu obwo ne mumalawo emyaka n'ebisiibo nga bubayambako kati ensonga lwaki amaanyi bwe gaasituka gaakubakiramu na kifu naddala mumwe abaana ab'ensangi zino kubanga bali baakolanga ebintu ebitali bituufu baasuubizanga ne batatuukiriza kitegedde nnyabo weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi.